mubaamu ebitabula, mubaamu ebintu bingi mu lugendo lw'obulokozi, mubaamu emmandwa z'ekika nga nazo ziramuza zigamba oyo nakakaawa talina kulokoka, oyo gundi talina kubeera bwati, oyo bw'afuna sente talina sukka $5,000. Mukama yeebazibwe. Wabaawo ebibuuza, Mukama yeebazibwe. Newe muba mukikanga mugaba na sente, kati oyo mumuwaataana agatwala wa agenda agakozesa ki? Mukama agambye omuntu yenna bw'ababuuza mugitwala wa? Haleluya. Ku lwa Mukama tugenda kuyimirira, ku lwa Mukama waffe Yesu, oyo yatutuma, oyo yatuyita, tuteekeddwa okuyimirira. Wulira, olwokuna, all this was done that it might be fulfilled, which was spoken by the prophet, saying, Mukama yeebazibwe. Bino ebigambo byayogerwa bannabbi, byayogerwa bannabbi. Naye ku mulundi guno bituukirira. Mukama yeebazibwe. Nabbi ayinza okuba yayogera ku bulamu bwo, ayinza okuba yalanga ekigambo, naye nga nagulo gwaka tokirabanga. Njagala okutegeeza, kkiriza Katonda kuwa emirimu gye, kkiriza okolere Mukama, kkiriza oweereze Mukama wakati mu bugubi, wakati mu kuwakanyizibwa, wakati mu mbeera yonna gy'olimu. Katonda waffe tagenda kulwawo kutaasa bulamu bwo. Haleluya. Ensi ne bwekola emipango, gwali eyampuliriza, ensi ne bwekola emipango tegenda kuwangula. Kyakwata bizinesi yo nekigamba toyina kusukka, toyina kukola bizinesi eyenkana bweti, oteekwa okuwangula, kubanga Mukama waffe Yesu amaze okwogera ekigambo timugende mundeetere endogoyi eyo. Mukama yeebazibwe. Katonda wakutumye endogoyi, yali ayagala agenda mu Yerusaalemu, naye wano waliwo enjiri gye tutayinza kuyisaako maaso. Waliwo ekigambo eky'amaanyi kye tutasobola kumala gatunuulira butunuulizi. Ekigambo kya Katonda ne leero kiramu. Oyo talina kuzimba nju okwo kuwakanyizibwa kwa bigambo, naye Mukama ayogedde timujja kuzimba mayumba mugasulemu. Oyo talina kufumbirwa, Mukama agambye oteekwa okufumbirwa kubanga amaze okusumulula. Mugisumulule, muzindeetere waneeno. Yesu yeebazibwe. Mugisumulule, ekigambo mumusumulule. Bagamba Laazaalo mukyewe ejjinja. Yesu yeebazibwe. Bamugamba mukyewe ejjinja. Actually tuli mu kibuga kyekimu ekya Betefage ewa Laazaalo balirwana. Mukama yeebazibwe. Bethany ne wano bano balirwana. Yesu yagamba Laazaalo timumusumulule. Mukama yeebazibwe. Mukama waffe ayogedde ekigambo nti mugende mugisumulule mugindeetere. Yamanya nti bajja kubuuza ebibuuzo. Mugitwala wa? Ani azibatumye? Muzirazaawa? Mukama yeebazibwe. Ebintu bingi bisobola okwogerera mu magenda go, ebintu bingi bisobola okwogerera mu kwolesebwako, naye bulijjo ani ayogera? Ani nanyini kwolesebwa kutuukiriza? Bw'abanga ye Mukama, ne dayimoni zonna eziriwo kaakati tuteekwa buteeko ziwangula olw'ensonga Mukama agambye muzisumulule muzireke zigende. Ndagira okusumululwa ku musajja gwe mukazi gwampuliriza.
ndagira okusumululwa kujjawo ku bizinesi yo wooli, kujja mu ddwaliro mu oxygen wooli, kujje mu baana bo abaana babadde b'ekyansi, abaana babadde baweebuusa empisa. Leka okusumululwa kw'abaana bo kujje kaakati. Mukama yeebazibwe. Ogwo omwoyo ogubadde gwambala abasajja n'abakazi, omwoyo gw'obuseegu, Katonda abeereko omusajja oba omukazi gwasumulula okuva mu kintu ekyo. Kubanga Mukama waffe agambye musumulule muleke agende. Kino kiraga engeri Yesu Kristo gy'atumamu abantu. Buli wamuyita jangu mukindeetere nkikozese. Mukama yeebazibwe. Yeebazibwe Mukama waffe Yesu, oyo yatuyitayo mu nsi, oyo atatuleka mukindeetere nkikozese. Kasi mumundeetere oyo mukozese. Nze ayinza omumusobola. Otegeera, nze ayinza omumusobola. Tewali mulala, ffe twali bazibu nnyo. Naawe nyinza okuba nga njogera ebigambo bino nga naawe kennyini ampuliriza oba ndaba. Tewali mwangu. Naye olw'ekisa kya Katonda n'ayogera ekigambo kya oyo Martin mumundeetere, nze ajja omusobola. Mukama yeebazibwe. Njagala okwogera gy'oli, bw'obanga wayitibwa Mukama, bw'obanga wakkiriza Yesu Kristo, totyanga kintu kyonna. Ebibadde biramuza obulamu bwo, ebibadde biyingira mu fyuca yo, bikwata abaana bo. Katonda waffe alina amaanyi. Mukama yeebazibwe. Olwokuna lugambye, all this was done that it might be fulfilled which was spoken by the prophet said. Togola bawonjogeddewo ekigambo. Mukama yeebazibwe. Ulira olwokutaano. Tell ye the daughter of Zion, behold your king comes unto you, meek and sitting upon an ass and a colt. The foal of an ass. Mukama yeebazibwe. Kyawandiikibwa ekyo. Ekyo ekyawandiikibwa kiri mu Zaakaliya essula ey'omwenda n'olunyiriri olw'omwenda. Kiri eyo. Mukama yeebazibwe. Kyawandiikibwa nti laba. Nga yeebagadde teyeebagala kweri enkulu, naye zombi azitumya. Mukama yeebazibwe. Zombi yakola ki? Naye neyeebagala ku nto. Mukama yeebazibwe. Nebatambula. Bayibuli esomesa yendogoyi we baagireeta ne bayalawo engoye. Mukama yeebazibwe. Ne bagyalirira ndogoyi. Mukama yeebazibwe. Ndogoyi. Kati kambanyumize, lumu nagenda sayidize eyo Busoga, era ne ku mulundi guno tulina okugenda kabagalewo kabaggulewo. Kabagalewo kabakole ki? Kabaggulewo. Tulina okugenda e Busoga. Ate ku mulundi guno tugenda Bugiri. Mukama yeebazibwe. Tugenda wa? Bugiri. Kakati twamala okukola byonna bye twakola,
abakadde ne bajja munaye webale nenda babakadde nga bafukamira nensirika olulala nali nyenze yonna Kaseke eyo nali nyenze kubulira njiri era olwamala okubulira bwenti enjiri abakadde abansinga emyaka nenda banga bajja mpolampola taata webale nga bafukamira bakubiro byenewombeeka ne bakka ku maviivi gaabwe taata webale munaye nga tusanyusa okulaba Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Kikyenjagala okwogera mu mbeera ng'eyo. Bayibuli egambye nti ne baleeta endogoyi n'omwana gwayo. Jjukira omutwe gwaffe ogw'enjiri gwogera nti kkiriza Mukama waffe Yesu akutuuleko ku lw'emirimu gye. Mukama yeebazibwe. Buli wokkiriza Omwoyo Omutukuvu n'atula mu ggwe wamu ne Mukama waffe Yesu emirimu gye girabisibwa. Mukama yeebazibwe. Oteekebwamu ekitiibwa ku lw'emirimu gye. Tunuulira endogoyi baagijjawa baaginona eri ku nkoligo. Ku nkoligo ne bagireeta musajja wattu oba mukazi wattu naye okusinziira ku byandiko ebyogera wano mu Luzungu biraga nti zaali nsajja naye ate neegamba ate n'omwana gwayo ate y'olugenda legamba bring them baleete. Mukama yeebazibwe. Baleete meaning that wegamba nti bring them lose them basumulule. Simanyi obeezamu bwezogera abali wano bendi nabo abatono basumulule lose them. Kitegeeza bakulaga baleeta okutegeera kwaffe nti kisukkako eno okubeera obubeezi endogoyi. Kisukkako okubeera obubeezi endogoyi naye kyali kikozesebwa oyo mwagala oyo andi mwagala mumuleete njagala mukozesa njagala mukyusa njagala muyamba mumuleete. Otegere Bayibuli esomesa nti Yesu n'atula ku ndogoyi. The nature oba the character of this donkey endogoyi eno bwe baagituulako bambi eyagamba abaayo munengera owaayo mukola mutya mundaba endogoyi eno yamanya kiki ekyokukola. Mukama yeebazibwe. Mu mbeera z'endogoyi kagundi kasolo katonotono naye nga keetisi ka migugu k'amaanyi. Mukama yeebazibwe. Naye katambula. Endogoyi yatambula teyafaayo ku ngoye ze bagyaliridde. Mukama yeebazibwe. Teyafaayo yatambula butambuzi yowaye bandagira genda wa juzi nabagamba Ezekiel baamulagira n'alagulanga bwe yalagirwa. Otegere ekintu ekyo n'alagulanga bwe yalagirwa. Mukama waffe yeebazibwe. Bano bagenda onona endogoyi era bagendanga bwe baalagirwa. Yensonga lwaki tebaasanga misanvu mu kkubo. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe abali eyo. Yensonga lwaki tebaasanga misanvu mu kkubo. Lwaki baagondera ekigambo ky'okutumibwa. Mukama bw'atuyita nze naawe okujja mu bwakabaka atutuma. Yensonga lwaki bagambye kabagalewo kabaggulewo. Tuteekwa okutwala ebintu ebusoga. Mukama yeebazibwe. Twatandika bisolooza lwaki waawo okuyitibwa bassebo ne bannyabo wabaawo ekintu nga tosobola kiyimiriza. Waliwo amaanyi agasukkulumye ku maanyi gonna. Mukama waffe Yesu kasita amaana ayogera ekigambo
ekigambo. Endogoyi eno bwe yatambula teyeegulumiza. Bulijjo bw'obeera mulambulukufu, ebizibu by'osanga ku kkubo bitono. Mukama yeebazibwe. Mbadde n'ebibuuzo nga naye bano abapoliisi be bakuba embooko babakuba bati. Naye ate emirundi egisinga mbeera mu kibuga. Mukama yeebazibwe. Mbeeramu neŋŋenda neefuluma. Ogenda okulaba nga wakavaayo bwoti wakafuluma. The Spirit of God, omwoyo wa Mukama. Genda owulira ate embooko yakaati wennyini w'obadde wavudde dakika nga 15 Mukama yeebazibwe. Bano abawano babakubye embooko, bano abawano ate bakoze bubi. Mukitegeera lwaki? Omwoyo wa Mukama. Ebiseera ebisinga kulembera. Njagala okubategeeza ebintu ebisinga mu bulamu temubikaka. Ebintu mbireke wakubadde nga tewaliwo kintu kijja kubeera automatic, naye ekintu ekiba kikaluba sooka olinde kireke. Mukama yeebazibwe. Eno endogoyi yatambula straight, teyatunula eno, teyakuba Mukama waffe Yesu kigwo. Toyiwaawo Mukama waffe Yesu ku lwa bintu byensi. Tomuleka. Endogoyi yakkiriza. None yali yagoberera. Buli mukristaayo yenna mpuliriza, kikuvunaanyizibwa okugoberera Mukama waffe Yesu. Kikuvunaanyizibwa okukkiriza mu muntu oyo Katonda gwe yateeka wansiwo okwogera ekigambo ky'Obwakabaka ekireeta obulamu. Mukama yeebazibwe. Endogoyi wadde nga yali nkulu, kana akatono Mukama waffe Yesu ke yasalawo okutuulako, naye n'enkulu yagoberera. Naye ate era bayita ku kkubo litya lyerimu. Genda ne bagenda. Mukama yeebazibwe. Teyamera malala, yayimirira n'ekola omulimu ogwali gugireesezza. Mukama yeebazibwe. N'ekola omulimu ogwali gukola ki? Gugireeseddwa bulungi nnyo, n'egumaliriza. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kitugwanidde ng'abaana ba Katonda okumanya. Sooka osome olunyiriri olwo Luzaakaliya essula ey'omwenda n'olugero lw'omwenda tulabe, kubanga ekyo kisuubizo ekyo. Sanyuka nnyo gwe omuwala wa Sayuni. Leekaana nnyo gwe omuwala wa Yerusaalemi. Laba kabaka wo ajja gy'oli, mutuukirivu era muwanguzi, muwombeefu era yeebagadde endogoyi ento, omwana gw'endogoyi. Mukama yeebazibwe. Yeebagadde endogoyi era omwana gw'endogoyi. Kasome mu Luzungu. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, O daughter of Jerusalem. Behold, your king comes unto you. He is just and having salvation, lowly and riding upon an ass and upon a colt. The what? The fall of an ass. Omwana gw'endogoyi. Mukama yeebazibwe. Yeebagadde Mukama wo. Mukama yeebazibwe. Luno olunyiriri lwawandiikibwa nga Mukama waffe Yesu tannajja. Haleluya. Nga Mukama waffe Yesu anakola ki? Tannabaawo. Luno lwawandiikibwa ani ono? Zaakaliya alwogerako oba afuna okubikkulirwa
ategeeza Yerusaalemi tiraba Mukama wo wuyo akola ki? Wuyo ajja, kabaka wo wuyo ajja nga yeebagadde ku mwana gw'endogoyi. Mukama yebaze. Ne kiryoka kituukirira mu Matayo essula ya 21 okutandikira ku olusooka. Yesu yayingira mu Yerusaalemi nga yeebagadde ku mwana gw'endogoyi. Naye Yesu ekyokwebagala omwana gw'endogoyi kitulaga Katonda atuma, the sending God. Amina. Katonda bw'atuma onona. Amen. You go and bring for your sake. Otumiddwa ogenda nonona ekyo ekikutumiddwa. Mukama yebazibwe. Kitegeeza ki? Ababulizi b'enjiri ku luguudo mwogeremu amaanyi. Otegeera abayimba ennyimba, abakola ebintu byonna ebireeta abantu okujja mu bwakabaka, mwongeremu amaanyi. Mukama yebazibwe. Then ekyokulala bwe baleeta mukindeetere kuba njagala kikozesa. Kati ekizze Katonda akifuula kirala, asobola n'okifuula ekirala nga kisingako ku ekyo ky'oli. Mukama waffe yebazibwe. Katonda asobola okifuula nga kisingako ku ekyo ky'oli, ate yereme kubeera mpalana mu buweereza oba ku mulimu guno gwe tuzimba guno gwa Mukama waffe Yesu. Mukama yebazibwe. Haleluya. Soogera na banabi ba bulimba, njogera n'abaana ba Katonda, njogera n'abaweereza ba Mukama mu kkanisa. Buleme kubeera bujja. Mukama yebazibwe. Haleluya. Kubanga buli ajja, buli ajja aba alina omugaso mu bwakabaka. Mukama waffe Yesu obwakabaka bwa Katonda abutunuulira ng'omuti ogusimbiddwa nga ye kyekikolo. Ye mulina n'oluyimba luga gw'oli kikolo, ffe tuli matabi, tuyambe ssebo, tubala ebibala. Kati wulira kino ekizze. Amiina. Oba olina okujja obuyambi ku Mukama waffe Yesu Kristo. Segerekeka ekintu ekyo. So endogoyi eno eyingira ku lw'omulimu gwa Katonda. Kama yebazibwe. Senga sinjiri ebintu ebimu. Kati kambuze kaneegerezeko. Senga sinjiri. Senga si Mukama waffe Yesu ono kutuyita. Senga si kutugatta wamu. Mwebeni nabo wanene mu kanisa. Tuwandyesanzeewo. Mukama yebazibwe. Kuba abamu we twogera Yesu gye yatusanga, embeera yandibadde nzi. Nze nali neegomba nnyo okubeera mu magye. Mukama yebazibwe. Era ebiseera ebisinga nfaanananga wa magye. Nina n'abasirikale abamu bentuukako ne bankubira saluuti. Owakana netujje tutambule lumu. Mukama yebazibwe. Nga balowooza waliwo afaanana era kidde muleeya alina lanka. Naye yebazibwe Mukama waffe Yesu kubanga tulina lanka ey'eggulu. Musumba waffe yatunyumiza lumu nga bakyala pulezidenti ng'akyalawo ku International Hospital. Nga bagobawo abantu. Ye ne bamugamba gweyitawo genda. N'ayitawo n'ayingira ne bayisinanya ne pulezidenti. Tokizannyirako. Genda omubuuze. Yakugamba. Yesu yebazibwe. Naye musajja gw'eninga eyali akulabyeko. Wulira Katonda atunda abaweereza be kubanga abawaali aba nabo. Njagala okubazzamu amaanyi basajja mwe bakazi mwe abampuliriza.
wadenga tuli mu lockdown, wadenge kanisa egaddwe ennaku nkaaga. Katonda waffe tali mu lockdown. Amaanyi ga Katonda gasobola otuukawo woli ne gakuyamba. Okyasobola ozimba ennyumba eyo, okyasobola okugaggawala, okyasobola okugenda mu maaso mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama yeebazibwe. Ebintu Katonda asobola okubikyusa senga omala n'otegeera ekyakugula, senga omala n'otegeera kiki kyoli. Mukama yeebazibwe. Weezuule, Katonda waffe ayagala kukozesa. Katonda we yakuyita ayagala akukozesa, ayagala akufuula ekikozesebwa. Mukama yeebazibwe. Abamu mwandibanga muli wano naye nga nammwe mwabatusibye wano mugaanye okuyiga. Ati njogera nammwe baweereza, mugaanye okuyiga, mwabatusibye wano nga tulina okuvaayo twongere mulyoke muyige. Katonda alyoke atusumulule naffe tweyongereyo. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Gwolowooza omuweereza waba akoze emyaka 14 n'akolayo gwe 15 n'asiibula mukama we, kiba kibi wangi? Ate n'agenda n'atandika obuweereza ewala wangi? Naye mmwe temwamugaanye okuyiga. Bayibuli egamba abantu bange babuze olw'okubula okumanya. Olw'okuba ogaanye okumanya, nange ndikugaana okubeera kabaka, okubeera kabona. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Njogera n'abali ku mpewo, ne bano abatono abali mu kanisa. Njagala okwogera nti mummwe mulimu abasumba, mulimu ababulizi b'enjiri, mulimu abasabe. Naye tosobola kubuuka bubuusi. Olina okukakkana ng'endogoyi eno we yakkiriza n'ekozesebwa. Buli wokkiriza Mukama waffe Yesu Kristo n'okozesebwa, ate n'ogonda ku mulimu ogwo, Mukama waffe aba alina okuviirayo. Mukama yeebazibwe. Mukama waffe aba alina okuviirayo. Tosobola kusigala kiri kimu, tekisoboka. Bw'oba oyimba, oyimbira Katonda, yimba nga tolina mbukuusa. Bw'oba osinza ne bw'oba eyo wekka, sinza. Mukama yeebazibwe. Nali nga ntera okujja wanene okusaba, naye kati sikyajja. Naye nina ekifo wensangibwa buli kawungeezi ku mabbali g'ekkubo. Mukama yeebazibwe. Wensangibwa buli kawungeezi ku mabbali g'ekkubo. Naye ekifo kiri kinnyumira. Mbuuza nti kitya? Ensonga lwaki kinnyumira? Buli wentuukawo nga ngenze ku nsonga ey'okusaba, Katonda aleeta okubeerawo kwe. Katonda aleeta okubeerawo kwe. Mukama yeebazibwe. Nabadde nkyatudde awo ne wajja omukyalo, musumba ate okola kiwa? Konze nina byenkola, ate ndi bizinesi nnyo, saagala kuntawaanya yadde n'eddakiika n'etya n'emu. Ne mugabo oyinza okunnyamba n'ogenda. Nkwegayiridde nkusabye busabe, nyamba oyitemu obuyisooke. Nanga akale kankubuuzeeko. Nambuuza. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Nangamba naye mbadde nina kinywa nawe kankugulire. Nakati sente ze zikyali wano sinnazikozesa, ziizino. Kyazitadde wadde nziterese. Mukama yeebazibwe. Waliwo ayagala ozinterekera. Sente z'obuweereza teziba nnyangu, tozizannyirangako. Ekyo kyenjagala okugamba. Sente z'obuweereza teziba za kuzannyaako.
Mukama yebazibwe. Katonda bw'aba akwesize naye zino zange zakyakunywa. Mukama yebazibwe. Haleluya. So abo bamwagala omunaana sinja bagulira wali mu nsawo ninawo ezisobola okubagulira naye zino zange. Mukama yebazibwe. Tosobola kyusa mukisa. So mbaaniriza mu kanyomero kano ensonga yange badde nti tukkirize tunuulira njogera ebigambo bino ni waliwo omutima Katonda gwayogera nagwo. Tunuulira endogoyi eno. Mukama yebazibwe. Tunuulira endogoyi ngeri gyezeetambula. Mukama yebazibwe. Osanga omulokole agamba nti kanisa mbi, kanisa sijagala, abantu abo nabakyawa, abantu abo sibaagala. Mukama yebazibwe. N'osanga olinga ayogera nti oyo mubi. Haleluya. Ne weerabira nti okubeerawo okwo oli okulwa Katonda. Mukama yebazibwe. Bwe twajja mu kifo kino wali tewaliwo kiriwo. Mukama yebazibwe. Tewaliwo kintu kyonna wano nga nsiko wali na Mungu. Wano waliwo ebikata bya lumo. Twamala bisobola ne tuyimirizawo ekkanisa. Nga waliwo omusiri gw'ebikajjo. Ne wano nga waliwo lumonde wali nga tulundira amagezi. Naye Mukama yebazibwe. Abantu bazimbye amayumba. Toli twazimenya ku mabbali g'olwego ne batuvuma. Ne tuguma. Basebo ne banyabo. Mu lugendo lw'obuweereza mubaamu ebisoomooza. Mubaamu ebivaayo bikubire biti. Ye waliwo Katonda. Totyanga, toddukanga. Kakubulire bw'osanganga ekizibu. Ng'owulira embeera ekuyitiriddeko. Todduka. Okudduka si kyekyokuddamu. Mukama yebazibwe. Ng'omuweereza oba olina kugonda. Mumanyi omujaasi buli amasasi we gavuga bwakola omulundi ogumu nabagamba embeera bwebezze kawansi. Muwulira agoni President Juzi yagamba nti mu lutalo bagamba ki si kakini kitegeeza kutuula wansi. Nyamaza, sirika, lala chini. Nasikia? Osirike, owulire. Sasa hii bunduki inapigwa. Kubwa kuvawa. Ocheke. Bunduki yoloze bategwemu masasi. Waji. Imeja kugwa masasi. Immediate enda yakagwamu na ojja kuyimuka kununo omulabe wona yakulabe. Werwanira. Toyina maanyi gerwanira. Mukama yebazibwe. Bajja kukuba. Naye buli bwokka wansi n'olinda olutalo ne lukya. Bwe lukya ekisinga okunsanyusa olutalo nga lukedde. Wanti wennyini bw'okomye okutambula wotandikira ne bweyongerayo. Sitaani olimba n'ebikolwa byo n'ebigambo by'osiga mu mitima gy'abaana b'abantu n'endowooza enkyamu gy'osiga olimba. Tukuwakanya mu linnya erya Yesu Kristo. Tukusumululiddeko omuliro n'ebikolwa byo ebiwaayiriza ebikyusakyusa ekigambo kya Katonda mu bulimba. Tukubalamu amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama yeebazibwe. Amaanyi g'endogoyi gali mu kugituuzaako bizitowa. Otegere buli wogituuzaako ebizitowa eyongeramu amaanyi agalinnya. Leka kikubeerera ekyokuyiga ti buli w'osanga ekizibu mu lugendo luno olw'obuweereza, mu lugendo luno olw'obulokozi, gabeere maanyi go okulinnya olusozi olwo luyitako. Bubeere buwanguzi bwo ng'otuuse ku ntikko.
mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Endogoyi teyasuula Mukama waffe, teyeekyusa, teyaddeeno, teyamuliwa, wadde ng'empewo ekuzzeeno omusajja ali omu Yesu yekka. Wadde ng'abantu bakwogerera ebigambo, abo tebalina bulumi bwe balina. Mutegeera ekintu ekyo banyabo ne baseba bampuliriza, tebalina bulumi bwe balina, kubanga n'omutango si be bakusasula, Yesu ye yasasula nze naawe tubeere balamu. Mukama yeebazibwe. Neebaza Mukama olw'ekisa kye. Mpulira nga njagala baviirako wano, naye mpulira nga ekigambo kya Katonda kikulukuta munda mu ffe. Sitera kubikula ennyiriri ennyingi, ensonga eŋŋana okubikula ennyiriri ennyingi mba njagala nkugambe ekintu kitono otegeere. Mukama yeebazibwe. Tugenda kusaba. Mukama abambeera omukisa, abalungi abaagala bampuliriza, Martin Kasozi Sangalo Lubega, gemannya mu Kristo Yesu. Waliwo ayagala okuwaayo ekiweebwayo kye oba ensigo ye nga sinaba basabira kuba ngenda bigatta wamu ku lw'obudde oba airtime ali ku mikutu gyaffe egya social media atanzikiriza. Teeka ekiweebwayo kyo, bw'oba waze n'ekiweebwayo kyo mu kanisa, ate namwe beembeera nabo wano mu kanisa mwemanyize okuwaayo ebeere ennono yammwe. Amiina. So abali ku mukoto abampuliriza ku 078805385 kwoba osindika ekiweebwayo kyo kanjidde eri mmanya ga Jeni Okero 078805385. Wulira mu lulimi oluzungu 0788053855 yesembayo. Mukama abawejo omukisa. Kankwatuze gwe atanalokoka n'oluvannyuma nsabire bwewaayo gamba ayi Yesu, mpulidde ekigambo kyo era nzikiriza n'omutima gwange okwatula Yesu ng'omulokozi wo, njatula tindokose mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu, neggana Sitaani n'ebikolwa bye byonna. Nze nsenze Yesu era ndokose mu linnya erya Yesu. Amiina era amiina. Kitange ayinza byonna, oli kabaka w'eggulu n'ensi, tewali akwenkana. Nsalira abasajja n'abakazi abawaddeyo ebiweebwayo, abawaayo ensigo kaakati, ayi Mukama bawe omukisa, bakulaakulanye bagaziyegaziye. Nangira wiiki ey'obuwanguzi Mukama, oyo mulwadde abaddeko okusijeni leka awone, abadde ku mabbali g'ekkubo ng'awuliriza ebigambo bino, muwe omukisa Mukama. Abali mu bizinensi zaabwe bawe omukisa, kabaka w'abakabaka. Nsabe omukisa ogutajjulukuka Mukama, taata oguva gy'oli, ogwa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Kitange gubabeereko. Nsabidde abali emitala w'amayanja, nsabidde abali mu Amerika, nsabidde abali e Saudi Arabia, nsabidde abali e Dubai, nsabidde abali e South